paalamenti ekunyiza abacayina ababba ensimbi z'abannayuganda ezaali zibaweereddwa okusasula abo abaasengulwa ngaabacayina bakola enguudo bano abacayina babadde balabiseeko mu kakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku bitongere bya gavumenti okunnyonnyola ku mayitire g'ensimbi ezisoba mu buwumbi asatu ezali ziteekeddwa okusasula abantu mangu ddala nga bakazibawa abacina bano nga bava mu kampuni eziberako ddala ttaano omuli china railo 18th group zong mey china nom 5 china no 3 ne chongqing babbasentez'abannayuganda ne bazisaalisaamu amagoba bwe baziteeka kw akawunta zaabwe eza bbanka mu kifo ky'okuzisasula bannanyinizo

china raire 8ith group yakomyawo obuwumbi 14 zong mey obuwumbib china nab 5 obuwmi8kadde4 china nab 3 bu5,ka5 ate yo chong cing obuwmbis essente zino zaali zakuyirira bantu b'omu bitundu bya busia gulu kanoni sembalule n'ebirala abachina gye baali bafuna contrakita z'okuzimba enguudo palamenti enenyez'ekitongole ekivunanyizibwa ku nguudo ekya uganda national roads authority okwesuulirayo ogwanagamba ku buvunaanyizibwa bwabwe ne balagirwa okulondoola ensonga y'abachina balabe nti sente ze babba bazikomyawokati olutalo lwe tulina olwamaanyi embundu tugenda kusolekeza unla kubanga unla yali olina oku supervisenga bano abantu yeyali o yina okubawo akawunti nebaera seginditore naye una tiyakikora ekyokubiri riporti una gyeyakoze tetaddemu bukwakuriza bwa kukwata bana abantu singa esente baba nga tebazikomezaawo mu kifo ky'okuwaayo esente zino eri abantu bekikwataku bo baasalawo sente kuzisuubulamu nga bazifikisinga mu bank accountis banka zitere zibaweemu amagoba ate n'ekyanyamiza kwekuba nti no n'ensimbi endala ate zaweerezebwayo mu china kati ziri mu ziko la amagoba ekyo kitegeeza nti n'abantu baffe wano abamenyeddwa ebizimbe byabwe abasaliddwako bibanja byabwe enimiro zaabwe ezonooneddwa tebagenda kufuna nsimbi zaabwe ezibasasulirwa kubanga abacina bakonturakita bali bweru bozesaamu mu nsimbi ezo bano baasooka okulabika k eryakakiiko ka paalamenti kano n'ebiwandiiko ebiraga embalirira nti basasula abantu be baalina okuyirira nga n'abamu kyali kiraga nti baayirirwa enkumi 3atu mu ssente za uganda ekyaleetera ababaka okubuusabuusa enkola yabachina bano crwa kingdomu tvi samula hanifer amalindirire vs s kingdom tv